ngeze kukwela mpira jiduka vya bagana na laba deko na korejiwa liputisai wangulu kuku nganero lila kukulaba dala anya ito kukena kufaini ya kena kubana kusome zinga mnana kuruomu kago uruja tulabe kubana fai abenga biensamba abeli sizangu uri bakubia timi ya banafai wano aba omutima omusaji ekinwe kino kitambula bunyi nyo mutima omusaji zigwasu kidalo kulengera akatimba na yee tibanyo zeza goro yabwe obali di yabwe kakana nga bakubia equalizer ni mababula no babula mtachike semba of course mvuko oli ama nkidwa nga Bruno Bunyaga asambira kutimia URA yalikokona kubudweyo yesobodo kubanga ateba agole zo zombi goes bili na mbira ziyamba koko timu ya banafe bano okwanga basiringe chintu abenga bi ensamba ngabi ensamba ituse ku final eje kuwa final yabo ya mulundi ndoza gwa kuna kubanga batuse okebanga sigwa kuna gwa kugwa kutano kuba bajukira bulunyi nyo chikopicho bachi wangu de yobenga beno baji wangu de mirundi GDA baji wangu la mwagwa 15 mugumu in fact ya inception ya mpaka zinga za katandika waza tanika 15 then ne bajja ne bawe wangu le pakazi no 87 jemiaka kumpi inga makumi sati msambu ni soka jitao then ni bajani wangu la mwangu mbili msambu then ni bili kuminesa tu uluwasi mbo kuangule paka zino so chiteke zanti kufaru kumu wenda makumi ya tano jipaka zino bakazu wangule milo ndijiri ena nani inga mwini mkono wagwari recent ni paka zino za kataa ndikao uwe gambi ulu kumu wenda tano mungumu then ni mpili jivagino samba na yoku final ya wangu le chikopa chene milundi ya bili ulu kumu wenda chenda mukaga ni kube bili mukaga na iba dewa jala tu kwa wabageza ako kwa ne bili kumina mnane nchima ya liya baku ubechikache nchima katiba tu seo kumunoni kwa wabogu kusa tuba agaloi batu walenga beno suplinza tulabe embeda mu generation yene ni mukaba abakada abadeva ludeo kuva kuba Brian Majwega ba Ivan Imbowa wibali bachi aluo kumunoni nyo kusaji mpindi mpindi ya kubye timu ya banafu wabechikache nchima wabu kubye goli ya bademu kuwerere so na chuchi ya koze nchenja ule nyo kwa banafu wanabe mpindi basodo kubaba ita uko genda kumtene kwa kamalizo doze na depe back time kuva kubili kumina mnana abajukiro mpira ogwali wali yali nkokome yu butambale yu jebali mpiro kune kutambula mpisaidi ya wangabe joga kodi so mpindi ya sodo kubange wangula goli yayo emu kubwere beti ya bade obu wangu sobu wa manyo kenda kufaino gabe jo kutegeza so njagada na jeo mpira jebika njikuisi zemu kompo la mpola na inga nafinyo kwa reaction nga batubuli la kumbeda kasuketu fude minister wabavuka nebitone mkulu Robert Serwanga nga atubuli la kumbeda ngeri jitwe tesetesemu nengi jibate tesetesemu kwa faine geno kubeda wako kuruwa mkagaru no katono nyo tukatumuli demo then tujetu ulabe kubo officials ne goes call of course Bruno Bunyagayo gede Captain Wengabi sakompozi nomu kubo officials nga batubuli la nti kumbeda eno okuangula kusina chitegeza kusaidi Wengabi ne katono nyo katusoketu ulabe kuminista wabafubuka ne bitoni tusobodo kufuna mpaka ezidire za kamalirizo era njala okutegeeza Obuganda nti olunaku lwa leero kikakafu nti bazzukulu ba nsamba abengabi n'abempindi be bagenda okusamba omupiira okamalirizo gw'omwaka guno njagala okuyozaayoza bonna abazze ku mupiira olunaku olwa leero naye ate n'okutegeeza Obuganda nti ng'ennaku z'omwezi 8 ye weekend eno jja tugenda kuba ne pakeza akamalirizo wano era ku ssaawa zinaagenda okuwera essaawa 8 nga tusamba abanaalwanira ekifo ekyokusatu n'ekyokuna awo tufune mpaka ezakamalirizo n'olwekyo mwena mwena tubayita mujje ewankulukuku omupiira gwa mutwalo gumu abaana bajja kuyingirira bwerere nga basobodde okutuuka ku kisaawe wano tugenda kufuna omupiira omulungi omutindo gubadde mulungi nnyo era omwaka guno tusulaba mupiira gwabika gulimu kuvuganya tusobade kufanana bwe kuti banaffe abomutima omusajja bataddewo kulwana okuyitirivu era ngo mupiira gwasosewo walabye nti enkima neyo yakoze okulwana okw'amaanyi nolwekyo nsubira omupiira omulungi wakati w'enkima ne banaffe abomutima omusajji awo tuleke tufune ogwakamalirizo ngengabye nsamba twajja n'ekigendererwa kya kusamba faino ali twajjala n'ekigendererwa kya kuwangula faino bino byonna bye tubadde tukola okuva emabega tuzze nga tweteekateeka nga twetegekera mupiira ogwo ogusembayo mukama mulungi nti tugufunye era njagala nkowoola abagabi mwenamwena abasambaganyi mujje ku faino tuwugirize kabaka twangule engabo eno ng'abasambaganyi nebaza mukama ansobozesezza okupafoominga obulungi olunaku olwaleero n'enteba goozi bbiri zendoza tigabadde maanyi gange amaanyi gabadde ga ttiimu basambi bannange ne bakochezi bange be banyambyeko okuteba goozi zino ebbiri zendoza faino abantu basuubire omupiira omulungi era n'abeddire nga ibonabona basuubire obuwanguzi
performance eno kuva tournament eno yatandika tebadde yange sekinomu kubanga golo sizite banzeka wabula ba teammates bange bebanfuda abalungi ba captain wange Viane ba Maluda wamune bazanyi bananga balabe nsama nawo mukika sako nango musambi okusaba ennyo mukama nasolo okumpa chances zenso bodo okonvertinga kuva tournament yatandika ekitufu kyo kiri ntite tubadde tetwekulula kuba team ya amanyi cyo ino kumanya ateche kubiri timu yenga byensamba ya pediguli kuba otunulira abantu bonna betuse nabo wano bonna tukuli abadaje kanya mu kuwangula ebikikopo kino engabo eno so tutusewo lwa amanyi ekyo kubiri timu eno twetesitese bulungi otunulira game zonna ze tuze tusamba ngolaba tuli organized bulungi timu ya fair balanced bulungi abalenzi batu wa 10 ku 10 so obuwanguzi buno kirizo bagana bubadde butusanira ngero na kulwadde rusana kuba lwaffe kibadde kijja kuba kya buswavu nnyo engabi ensambo butasamba final ngamanya nze Lawrence Muonge nga ndi wano kulechi kachengabi nze minisa we mizanyo mu kachengabi era tuli wano nga tuli basanyufu nnyo olw'okulaba ng'ekikaakya ffe kisobodde okuyita ku semifinalo n'ekigenda ku final by'ebika bya Buganda tuli basanyufu nnyo okulaba ng'abaana baffe basambye bulungi ne bakoochi tubeebaza technical team yonna abasawo baffe bakoochi welfare bonna njagala okukowoola ab'ekika ky'engabi mwenna gye muli nti tutuuse ku final buli omu kyayina asobole okukireeta esente zeetaagibwa obuwagizi bwetaagibwa tusinga nnyo okwagala omuntu ajje physically akube enduulu obavuze era agireete tukuba oluberwa amaanyi nnyo tulabe ng'omwaka guno tusitukira mu kikopo mu ngabo y'omwaka guno mbakoola mwenna ab'engabi yonna gye muli mu masaza gonna aga Buganda yonna gye muli mwereze obuwagizi mujje tulabe nga ate tu o mpindi okay, zino nazo bila jabika bya Buganda era bagira kuba basamina na final yaabwe na kusomweza nga munana anasolo kuita ko nsale wangulu kuku ekika kyempindi nga batunka n'ekika kye engabi ensamba bonna boyogeredde ebigambo awo andozo bulidde bulungi nyuma idali sana kale.